kumanyira wonga baby kubanga bisawo kale kalaganga akakoye muko nyaba sawo nyaba kugamba nti bo baby kuterobera bwe bito kaja malaka terere nti nekuda ye waka mutobera yonga nenge bwiri yasinga kwana bonga tuze ye waka nabara yonga ko atenga atuya na nyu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 ny
Bwatyo mukyala asiimwe Christine nga teyasooka kukitegeererawo nti omwana gw'azadde alina ekituli ku mutima, wabula bwe yalaba ebbanga liyiseewo ng'omwana takula kwe kumuzaayo mu ddwaliro gye yazaalira, bwe batyo ne bakamutema nti alina ekituli ku mutima. Kati ne muzaayo gye nazaalira n'ekisimu ne bamukeberako ne bangamba ngende emmengo eddwaliro ly'emmengo. Oluvannyuma mu ddwaliro Mmengo baamusindika mu ddwaliro ekkulu e Mulago gye yatandika okufuna eddagala eriweweza ku mutabani we, wabula nga nalyo ate oluusi asanga liweddewo. Ebbanga nga lyetolodde ng'obulwadde tebukyukako, abasawo basazeewo okwongera okwekebejja omwana ne bakizuula nti yeetaaga kulongoosebwa, ate nga wano mu ggwanga tewali ayinza kumulongoosa okuggyako okutwalibwa mu ggwanga lya Buyindi nga kyetaagisa obukadde bwa siringi za Uganda 50,000. Naye ng'era bo basinga kungamba omwana faayo kubanga b'osobola ono omwana basobola okuyambako omwana omutwale omulongoate nga yeetaaga obaliranga nti yali yeetaaga nga wa myezi 6. Omukyala ono agamba nti ye n'omwami we ensimbi zibeekubya mpi nga kati asaba bannabyabufuzi aba Rotary Club na buli muntu alina obuyambi okubadduukirira. I was like, I'm going to go to the house.